Ensangi zino enkaayana ku ttaka be baana baliwo era nga bangi beesanze nga bagobeddwa ku ttaka so ng'abandi balumiziddwa ate abalala ne balugulamu obulamu. Olwaleero waliwo olukungaana olutegekeddwa okutema empenda, butya ensonga z'ettaka bwe ziyinza okulungamizibwa nga bayita mu kuteekawo obwannannyini obuli mu mateeka. Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba agamba nti ettaka lya Uganda erisoba mu kilomita 24 3/10 lyokka lye lirina ebyapa. Ne kitegeeza nti tulina okukola ennyo okulaba nti tukola kaweefube w'abantu okubeera nti ettaka lipimiddwa buli omu tumanyi waali n'ebiwandiiko bye nga birikkirya. Ekyo kituyamba mu kuteekerateekera eggwanga. Ono agamba nti ekimu ku biremesa enkulaakulana mu ggwanga kwe kuba nti abantu tebalina biwandiiko bya bwannannyini ku ttaka ekireetawo okwekengera ne kiviirako n'enkaayana z'ettaka okweyongera. Omuntu okubeera nga aggumidde n'okutuula entende ku kibanja kye oba ku ttaka lye era kikendeeza n'enkaayana ku ttaka kubanga abaamanyi n'ensalo oba kye tuyita boundaries we ziyita. Kiyambako n'omuntu oyo okukola ennyo n'akola ebintu ebiyinza okuleeta obugagga mu maka ne mu kitundu. Awadde amagezi ag'okukendeeza ku nsimbi ezikozesebwa okuponta ettaka kubanga kiviiriddeko bannayuganda bangi okubulwa ebyapa. Batuyambako bwe bajja nga balese program kati ng'eya SEDEP ne program ya EU ekola customary certificates of ownership. Bajja ne weesanga nti omuntu omunaku buli kimu kiba kisasuddwa. N'olwekyo twebaza gavumenti okuba nti yakkiriza abantu bano okukolagana ne Ministry ya Lands. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.